Laba ETV Uganda Wade XP gemanya ensonga za Eddie Kenzo zikyagenda mu maaso n'okulanda bangi bavuddeyo ne bamuwa obubaka nenga ne musajja mukulu MP wa Kampala Central Honorable Muhammad Nsereko musajja musiraamu naye avuddeyo n'abaako obubaka bwayogera ku bya Rema ne Kenzo ne Muzaata. Ono Honorable Muhammad Nsereko agamba nti bino byonna bigenda mu maaso byetoololera ku baana basiraamu bonna ababirimu basiraamu. Agamba nti agezezzaako kugoberera ensonga za Rema Namakula ne Kenzo era nga wano wategeereza nti Allah alina engeri gy'agezesa oba tukiyite tutya mu Luganda patience. Allah tests our patience through various situations. Nti Allah agezaako tugezesa mu ngeri ez'enjawulo era nga ye mu bubaka bwe agezaako okugamba bano bonna abalina obutakwatagana babeere nga bagezaako kugamba okumalawo embeera eno eriwo. Era agenze ku muganda we Eddie Kenzo n'amugamba nanokulayo wano essula mu Kurani 3:82 n'agamba nti Allah bw'aba asazeewo buba buyinza bwe era ekyo kibeera. Era n'amutegeeza wano nti obaddeko e Mecca era ng'amusaba nti memories z'e Mecca ez'okukabba zimuyamba okumujjukiza abeere musajja mugumiikiriza abeere musajja omwetowaze. Era nga zeemu n'amujjukiza nti ne Holy Prophet Muhammad yali mulekwa, yali teyasoma. Era agamba nti yafiirwa abaana, agamba nti baamunyooma, baamwogerako ne bamukolako ebintu bingi, bangi baamusekerera. Naye era yasigaza obuntu bulamu, yasigaza nga mukakkamu, era n'abo bamwagaliza okufa yabaagalizanga mirembe. Era agenda mu maaso n'okutegeeza Eddie Kenzo nti Mukama era akyagenda mu maaso era ajja kugenda mu maaso akugezese mu ngeri endala zonna. Era ng'agamba nti Allah agezaako okuyita mu kugezesebwa kuno okulaba nti atugezesa mu ngeri emu oba endala, okulaba nti atupimaapima alabe enzikiriza we yaffe weyimiridde. Era agamba nti omusajja omuvumu era omugumu y'oyo asonyiwa abo bonna abamunenyeza abamusomezza. Era amutegeeza nti olugendo lw'obulamu bwo lukyali luwanvu, bangi bajja kukusekerera, bangi bajja kwogerako wootali, era bangi bajja kulyamu olukwe. Naye n'amukutira okusigala ng'atambula ng'agenda mu maaso. Era n'amutegeeza nti Allah ajja kumukwatira ku balabe be, ajja kubakkakkanya nga ye talina n'ekimu kyakoze. Era agamba nti omuntu yenna bw'olaba ng'akunyiizizza olw'ebigambo bye n'ayatulaawo essuula z'aba yeesigamako eza Kurani, era abo bonna abamwogerako abakwase Allah. Era n'amutegeeza nti kino bw'anaakikola ajja kuseka oluseka olusembayo. I'm certain you will have the last smile. Tugenda mu maaso n'obubaka bwa Honorable Muhammad Nsereko, ono nga yakiikirira amasekati g'e Kampala Central. Agenda mu maaso Honorable Muhammad Nsereko n'agamba Eddie Kenzo nti ng'obubaka oba advice bangi bajja kugezaako okuwanvuya oba okuteekawo oluwonko wakati w'enkolaganayo ne Sheikh Muzaata, naye mu ndowooza ye alowooza nti obusiraamu wano bwe bufiirwa. Era n'amutegeeza nti buli alaba abasiraamu nga balwanagana ajja kubasekerera. ETV Uganda, that's where we are. Honorable Muhammad Nsereko agenda mu maaso n'okutegeeza Eddie Kenzo nti yali awuliddeko Sheikh Muzaata bate ng'amwogeddeko ebirungi era n'amuwaana bwe yayimba oluyimba system volongoto. Era ono agenda mu maaso n'okumutegeeza era n'okusaba
nti bo ng'abasiraamu zino ensonga basobola zeemalira mu mirembe. Era agamba nti obusiraamu busomesa mirembe, busomesa okwegatta, wabula tebusomesa kwawulayawula mu bantu. Era agenda mu maaso n'ategeeza Eddie Kenzo nti abeere mugumu, abeere mugumiikiriza, akomewo ayimbire abantu be. Era akolaganira wamu ne baganda b'abasiraamu. Era ono amaliriza amugamba ng'agamba ne baganda be bonna abasiraamu nti bino byonna ebiriwo okulwanagana kwonna okugenda mu maaso busiraamu bwe bufiirwa. Era buli Eddie Kenzo ne Muzaata lwe balwanagana kifaananyi kya busiraamu kye bagenda mu maaso n'okusiggeko n'okutyoboola. Era ng'agamba nti bano bonna balina obuyinza okugezaako kutaasa erinnya ly'obusiraamu obutatyoboolebwa. Ala Rahman, assalamu alaikum. Byebyo ebigambo by'omukulu Honorable Muhammad Nsereko. Bino we bijjidde nga there is yes waliwo embeera etali nnungi. Era nga Eddie Kenzo agamba yakomawo Uganda, yagambye tagenda kuddamu kuyimba Uganda, wabula akomawo agenda kutuukira Kibuli ku muzigiti y'Ekibuli. Sheikh Nuhu Muzaata bate amugatte ne nnyina. ETV Uganda, that's where we are. Osobola okuteekaawo comment yo. Mbagala nnyo baganda bange yonna gye musinzira okutulaba. Thank you so much. Abatulaba nga muri Abu Dhabi, Dubai, Ras Al Khaimah, Alain, wherever that you watch from, thank you so much. Qatar, Oman, Kuwait, South Africa, Russia, bali mu Scandinavia, all those countries around there, UK. Mbabuzaako mwenna mwebale nnyo kutulaba, mwebale nnyo kutuwuliriza, mwebale nnyo na kutwagala. Thank you guys for watching. Mwebale nnyo kwekumira ku mukutu. Era mbasaba ekintu kimu, mweyongere okugenda mu maaso n'okuba nti mutulaba n'okuba nti mutugoberera. Mukama Katonda abankuumire era abawe byonna bye musinga okwagala. Mbagala nnyo baganda bange. What XP is my name. Thank you so much for watching.